Tulika mu Uganda efaananitya. Nga n'omwana omuwere yakazaalibwa bamubanja miliyoni namba nga zeewolebwa ne zibbibwa naye ng'omwana wo n'omuzzukulu be balina ozisasula. So twogera kumi n'ebintu ate njagala nnyo okubigamba naddala mmwe bakadde baffe mmwe wano mu Buganda kubanga ago ge mazima. Njakubawagulu nga njogera eri mmwe ba intellectuals, eri mmwe ba professors, eri mmwe ba minister, eri mmwe abasajja abawano betufunyemu betwalinamu essuubi. Njagala okubajjukiza nti omugenzi Malcolm X alina analogy gye yatuwa, abaddugavu ebiseera biri nga bakyafugibwa waliwo abaddugavu ebiseera bibiri. Newankubadde omuzungu abaddugavu bonna yali abafuula baddu, yabafuula basireevu, tebasaanidde, babatunda butunzi ne babagula buguzi. Naye ate mwana watu mwalimu type za basireevu bbiri, mwalimu bali basireevu ate nga bo baagala nnyo oyo abanyigiriza, nga ne bwoba obalwanirira bagamba biki byeyogera. Ekyo kyandeetera n'okukkiriza nti bwe mba nwanirira abantu bange nyina okulwanyisa omukono gumu, kubanga guno gw'okubiri gulina kusigala nga gulwanyisa abantu bange abankwata neme kulwanirira abantu bange. There was two types of slaves. Waliwo bali basireevu be bayita ba house slave, nabawo ne basireevu abalala ba plantation slave. Ba house slave bayagalanga nnyo masita waabwe, nga masita bwalwala bagamba masita tulwadde, nga masita bwaba alina ennyumba ennungi basireevu bagamba oh masita tulina ennyumba ennungi. Ba house slave nga slave munne nga muddu munne bw'ojja n'omugamba tudduke wano tugende tubeere free tubeere n'eddembe lyaffe, ng'amugamba wajje tugenda okugenda wasinga wano. Ba house slave ennyumba ya master wabwe, ennyumba y'omuzungu bwe yakwata mu muliro nga bajula giwandulako malusu bafube bagizikize. Ba house slave baali baagala oyo omuzungu abanyigiriza okusinga bwe beeyagala. N'olwaleero tukyalina ba house slave. Kati ate ne wabeerawo ba plantation slaves, abo be baffe. Ba plantation slave baali tebaagala oyo muzungu, baali tebaagala muntu abatulugunya, baali bagezi, baali balabayo, baali tebatunuulira bulamu bwabwe bokka, baali batumira n'obulamu bw'abaana baabwe nga bagamba nze bwe nfiira nga wano ku faamu nyina okuteekamu omwana wange ne bwegirwa myaka ddi alina okudduka ku faamu eno n'azaala bazzukulu bange nga bali free. Kati ndabira ddala basinga ku mmwe muli ba plantation slaves. Tekina kikikugasa muganda wange gw'okubeera house slave, kubanga mu bantu bo emiliyoni n'emiliyoni gw'oli obulungi nga bogenda mu yeri gye babeera okugamba nze muddugavu nze kaali wano. So nga tuwerekera mukadde waffe ono, njagala ffenna twekube mutima tumanye nti saawa zino twogera bwogezi, ne bangi abatalina mukisa kwogera, abatajja kwogeza bigambo, abaagadde eddembe lyabwe okumala ebbanga nga teribabweebwa, abaagadde okweyagalira mu nsi yaabwe nga tibabweebwa. Njagala mukkirize nti abo abantu nga bwe muliwo, nga bwe mwali mu myaka gyabwe nabo bali myaka egyo, nga bwe mwakeera ku makya ne mujja ekyawa ne mukwata emmundu ne mugenda mukubagana n'abasajja, si mmwe mwasembayo. Naate tetwagala ebyo, tewali ayagala kuwulira musayi bwe gunya. Bajjajjaffe ne bakitaffe battibwa nnyo, twali tulowooza nti ogwo omuwendo gwasasulwa. Ate njagalera mujjukire bakadde baffe nti ne bw'oba obali mu baana abasajja tebatwagala naawe tebakwagala, era buli we bafuna omukisa ne bw'okola ebirungi bitya balaba byonna obikoze byonna obiri naye olina ky'otali. Era bwe bafuna omukisa okwagala okulaga obukyayi bwe balina gy'oli bakozesa ogwo omukisa, tuzze tubirabako nga biddiŋŋana ebyafaayo. So nga tuziika mukadde waffe ono, njagala twekube emitima tumanye nti buli we tukozesebwa okunyigiriza abantu, bantu baffe betunyigiriza. We are sentencing our children and our children's children to eternal slavery. Ate si bwe kirina okubeera. Mukadde waffe wummula mirembe, muganda wange Magulu, nze nkukubagiza newankubadde ogambe gwe ebyobukulembeze obivuddemu, tewali buzifu tukyaliyo kuba tetulina kye tuluuzinga okujjako obulamu obutalina mugaso.
kitaawo gwe tuziika kati yakwata obukadde n'obukadde n'obukadde, yali businessman, sikuba nti yali tamanyi kyakozesa sente, naye obwo obukadde n'obukadde yabu investinga singa ayagala bujune mmwe abaana be naye ng'ayagala bujune ffenna. Yakwata ekkubo nawe, yakwata peni n'awandiika kubanga kyali kimukwatako. So yonna yonna gy'obeera teweerabiranga ggwanga lyo, teweerabiranga nti baganda bo ne bwe basoma batya omulimu omunene gwe bakola gwa kuvuga boda boda. Teweerabira nti baganda bo balunyanja banno kati ennyanja tekyali yaabwe. Teweerabira nti twakunga bannayuganda babeere baddembe beenyigire mu kulonda, ne mwalaba bwe bazaalawo okulonda nti katubalinamu nteekateeka ejjaku bantu ddembe lyabwe lyerondera. Bino byonna tusobola bibagamba bugambi baganda baffe, naye tebikwata ku ffe ffekka, bikwata ku mmwe abafaayo n'abatafaayo, abalya n'abaatya. Maliriza nga nsaba bakadde baffe mwenna okusooka neebazaawo bakadde baffe abakkiriza abaana bammwe okwegatta mono kaweefube ow'okununula eggwanga lyammwe, era nga nze nkyogera nkiddiŋŋana nti tetulina tteeka lye tumenya, tetulagira bantu kukola fujjo, tetubakunga kubeera na bukyayi kuba tuli mawanga ga njawulo na madiini ga njawulo. Naye eri bakadde baffe mmwe naddala abo abali satisfied, tuzze tulabira ku mmwe buli kyetukola, buli kyetukola mwafuba okukikola. Aba succeedinga na musucceedinga, ekyagaana ne kigaana. Njagala okubasaba abakadde baffe, njagala okubasaba abakadde baffe, njagala okubasaba abakadde baffe nti twabasuubirira okutulwanirira ne mutatulwanirira, kakati eina mutukulembere oba mutugoberere oba muve mu kkubo lyaffe. Mwebale nnyo mwebale ddala. Teyanzege oyo ye Crispo Bobby Wine, Honorable Kyagulanyi Ssentamu.